Laid back, windows down, riding real slow. Windows down, laid back. Laid back, windows down, riding real slow. I be on that, never gotta think about the on ramp. All I gotta do is put my cab back and just bump that like it's on, man. I'm like Jordan and it's on it. Every time I get up on the mic, swish. I ain't even gotta try to fight this. I'm like Facebook, cause you like this and I might get crazy. Well, hello, everybody, all the way from Canada. Lawrence Poirier at Harvest Life Victory Church. We want to welcome you to our broadcasts that are going to be playing every Tuesday on JCTV at 3 p.m. East Africa time. They're going to be loaded with faith-filled messages designed to build you, encourage you, and bless your whole family. So God bless you, and we welcome you in Jesus' name. Amen. The pressures of life come to weigh me down, but I'm not moved by what Hello, thank you for watching. I am Hassan from Uganda. Thank you for tuning in. Every Friday I'll be coming to you here on JCTV. I'll be talking about the grace of God and a lot of good things from the Word of God. I believe your life will not remain the same. You keep watching every Friday at 5 p.m. in the evening. I'll be here. Be blessed. Asa,
Father, we give you all the praise. We give you all the honor. We give you all the worship. You deserve all the praise, Jehovah Nissi. Father, we exalt your name. In all the earth, Jehovah Nissi, we magnify your name. Take all the glory this morning. Take all the honor this morning. Father, we worship you. Father, magnify your name. Because you're worthy. You're worthy of all the worship. A miracle can happen now. For the Spirit of the Lord is here. A miracle can happen now. For the Spirit of the Lord is here. Sing the atmosphere. The atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord. The atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord. Sing the atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord. Father, we give you all the praise. We surrender each and everything to you. We are nothing before your presence. Give God a high hand of praise. I said give God a high hand of praise. Thank you, worship team. May God bless you. I want to welcome everyone. I want to welcome you all in today's service. Thank you for not ceasing with fellowshipping as others do. Some at their houses, sleeping. Churches were closed and also closed themselves. Who cannot go in pastors' houses to fellowship every Sunday. They decide to sleep. But for us, we decided not to sleep. We have to fellowship every Sunday. We have to gather every Sunday. And we share a word. We share testimonies. We do praise and worship. Because even in our houses, because even our houses are houses of God. So I welcome you all, ladies and gentlemen, youth, girls and boys, children. Feel at heaven, in fact. Don't feel at home, but feel at heaven. I want to honor the presence of our dear pastor's wife. Mrs. Susan Juko. I honor your presence, Mama.
I want to honor the presence of our dear Mama Nalongo. Today, she's interpreting me. I also want to honor the presence of Mama Juma. You're welcome. And I want to honor the presence of all of you. And I want to honor the presence of the Holy Spirit. He's here with us and He's going to speak to us. And I believe that by the end of this service, your life will not remain the same in Jesus' name. Now, I've been honored to stand before you and then to speak to you the word of God. Today's what I mean. The power of God. The power of God. First of all, what is power? When you hear the word power, what comes into your senses? What comes into your head when you hear the word power? Someone answer me. What does the word power mean? Don't look at me as if you're looking at the television waiting for the next episode. You know when if you're watching a soap, mubera so excited. What is going to go? That you're looking at me as if like I want us to preach together. I want you to preach with me. What comes into your mind when you hear the word power? Jane. Yes, Mama. The ability or capacity to do something. Very good. Exactly. And she has given the right. Then power is the very essence of God. So essence of God. It is a divine nature. God is absolute power coupled with His absolute authority. Coupled with His absolute authority allows the Lord to do whatever He pleases. The gospel itself is power. Now, oftentimes, we build up events in our minds. And then become anxious of what may go wrong. Ebiseera ebisinga olowooza nnyo ku mbeera okusinga amaanyi ga Katonda. Most of the times you think of the situation more than the power of God. N'olowooza ku muntu eyakuvumya ejjo. You think of that person who abused you yesterday. N'olowooza ku muntu eyakuvuma omwaka oguwedde. You think of that person who abused you that. Ne weerabira nti amaanyi ga Katonda Forgetting the power of God gasinga ebivumo bye baakuvuma omwaka guli. is more greater than those abused. Ne weerabira nti ono akumazeemu amaanyi olwaleero Forgetting that person who is nti Katonda amusinga amaanyi. that God is above me. Let me tell you, our God is so powerful. When He says a word, He will fulfill it definitely. Leka kulowooza ku by'oyitamu leero. Leka kulowooza bye wayitamu luli. Kubanga buli lw'olowooza bw'oti omalibwawo. God does not ask us to go where He has not provided the means to hold.
Katonda tatugamba genda gy'atatadde kugabirira. Go where he leads you. Genda eyo gy'akutumye oba gy'akulembedde. Trust in him Omwesize to supply. nti ajja kugabirira. God sometimes takes joy in using ordinary things. Katonda emirundi mingi atwala okusanyuka ng'akozesa ebintu bya bulijjo. For example, Okugeza, Katonda ayinza okutuma omwana omuto God can send a child n'abaako ky'agamba. and tells you something. Bwe n'olowooza olw'okuba omwana yayogedde You just think that since he's a child, n'otabitwala nga kyamakulu. you undermine him or her. Naye ate nga Katonda ye gwayisizaamu ekigambo kye. And it's God who has sent that child. Musa Moses, bwe tusoma Bayibuli if you read our Bibles, teyamanya nti omuggo gwe yali alina mu ngalo he never knew that the stick he had in his hand. it will be a stamp of God. Kinabeera kyakozesa kya Katonda. Ofuna bulungi. You get me? Musa yalina omuggo mu ngalo naye naye tamanyi na kyalina. Moses had a rod in his hands but never knew what he had. Kati osobola okuba n'ekintu ky'olina naye nga tomanyi mugaso gwakyo. So you might be having something but you don't know what. Naye ate ekyo nga Katonda kyakuwadde okukozesa okulaga amaanyi ge. But it's God who has given you that thing to use to show his power. Oyinza okuba nga kuyimba It might be singing. nga bw'ogenda okuyitamu That's going, you're going to use. to demonstrate the power of God. Okulaga amaanyi ga Katonda. Oyinza okuba nga kubuulira njiri nga gye mbulira kati It might be preaching the gospel. nga bwe kugenda okukuyamba When it's going to help you. to show God his power. Okulaga amaanyi ga Katonda. Ng'ogenda tambula amawanga When you're going to walk overseas, ng'obuulira enjiri ya Katonda. preaching the gospel. That is also demonstrating the power of God. Okulaga amaanyi ga Katonda. Now when you read in Exodus chapter 4 Bw'osoma mu Kuva essuula ey'okuna verse 2, olunyiriri olw'okubiri. the Bible says Bayibuli eyogera abaana ba Isirayiri the Israelites, baalina ejje ddene they had a very big army. ate bano abaana ba Isirayiri And the Israelites, baali b'amaanyi. they were powerful. Falaawo And mu Pharaoh, mulembe ogwo in that generation, bwe yalaba ng'abaana abazaalibwa ab'obulenzi abaana b'Abayisirayiri when he thought of those child babies who were boys, nga b'amaanyi, to be more powerful, n'ateekawo order. He decided so he put a decree and said, that all the male boys nti abaana bonna abazaalibwa nga balenzi, should be killed. It should be killed. nti abaana bonna abazaalibwa ab'obulenzi mu Isirayiri battibwe. Why? Lwaki? Kubanga baazaalibwa banga b'amaanyi Because they were powerful. nga balwanyi. They were fighters. Kati Falaawo n'alowooza mu ndamu ye And Pharaoh thought in himself nti oba n'abattanga wano mu kuzaalibwa that if we kill them after being given that, ejje lya Isirayiri takuba alimazi. the Israelite army will lose hope. And then he told the midwives N'agamba abazaalisa to kill the newborn babies. okutta abaana bonna ab'obulenzi abazaalibwa. Bwe baba nga babuwala If the girls, babaleke babeerewo. let them live. Ofuna bulungi. You get me? Bayibuli egamba The Bible says abakyala bano baali batya Katonda. the midwives feared God. Tebaakola nga kabaka we yali abagambye. They didn't do as Pharaoh had said. Simanyi oba wano kabaka wa Buganda n'aba nga yakutumye osobola okugaana. I don't think if Kabaka here sends you to do something you can refuse. Ndaba Abaganda wano I see Baganda people. ayambala ekkanzu y'enjeru And puts on his counsel agenda ne yeeyala and slips down on the amaaso floor ga kabaka. in front of the king. Manyiiko n'omuntu omu eyagamba I know one person said nti nze kabaka n'amala atumya muwala wange muwaayo. that if I told the Kabaka needs my daughter, I give him her. But the king is already married. And the king is already married. Kabaka mufumbo. Naye nguli yagamba n'amala atumya omuwala wange muwaayo. That this person is saying, if I told he wishes to take my daughter, and Lwaki? why? They have fear. But here, Batya kabaka. but the Kabaka, they hold that. Ofuna bulungi. Kati bano abakyala bamu
midwives siban. But these midwives, Baali bo batya Katonda okusinga kabaka. they feared God more than Pharaoh. Now I have a question. Nina ekibuuzo. Kiki osinga okutya? Who do you fear most? Bizibu by'oyitamu by'osinga okutya. Are they your problems? Mbeera gy'oyitamu gwe gy'osinga Is it a okutya. situation that you're going through? Gy'oteekako obwongo bwo. Is it a situation that you think of? Abamu mutala wa boyfriend oba kyawo. Some even fear their boyfriends to chat them. Abamu ba girlfriend oba kyawo. Even their girlfriends to chat them. Ye bannange n'amala takuba ssimu ekiro kya leero. If he fails to call you, Enkya tukunoonya nga tolabika. tomorrow he can search for you, but you're not Onoonya time amukubira lwaki yakubidde ekiro. getting airtime to call him or her. Kabaka The king, yagenda okulaba ng'ate Abayisirayiri abaana balezi bakyazaalibwa bakyaliyo balamu. the king just saw when Israelites are more increasing, even boys. Then he called for night abakyala bamidwives So n'abayita the midwives n'ababuuza asked them, lwaki abaana be nagamba okutta ate temubase. why didn't you kill these male boys? I mean male children. And then their answer was, Era okuddamu kwabwe kwali munnange kabaka, our king, abakyala bali Abayisirayiri the Israelites. ffe tuba tugenda obatuukako Before we could even reach them, nga bazadde dda abaayo enninira y'akaseera I'm waiting for that moment sitaani mwagenda okubaako omutego gwaleeta gy'oli when Satan has prepared something asange nga bo bamalayika and finds that with the angels abataayiza who are guarding. nga bataayiza omusale w'omulabe buleme kutuukako omenya Mukama waffe Yesu. I'm waiting for such a moment. You get my point? Abakyala bano bagamba kabaka tugenda obatuukako nga bazadde dda. By the time we reach there, that given birth. Mukama yeebazibwe. Bw'osoma Ezekiel chapter 7 verse 11. If you read Ezekiel 7:11, Open your Bibles. obikulemu Ezekiel essula ey'omusanvu olunyiriri olw'ekkumi n'olumu. Nabagambye Katonda akozesa ebintu bya bulijjo I told you God uses ordinary things okulaga amaanyi ge. to show his power. Olwonyi olwekumi lugamba Verse 11 says, Pharaoh then summoned wise men and sorcerers, and they... Okay, let me go slowly. Pharaoh then summoned wise men and sorcerers, Falawo n'abuuza abagezigezi be n'abalogo be and the Egyptian magicians n'abalogo ba Misiri. also did the same things by their secret arts. Nabo ne bakola kyekimu mu magezi gaabwe. Each one drew down his staff Buli omu n'asula wansi omugo gwe and became a snake. era ne gufuuka omusota. But Aaron's staff swallowed up their staffs. Naye omusota gwa Alooni ne gumira emisota gyonna. Omanyi bwe tuba nga tusoma Bayibuli fa basoma Bayibuli. If you're reading the Bible, those who read Bibles, Buli lwolaba olunyiriri olulimu amaanyi. if you see that verse which has power, Abamu tufuna highlighters. you get your pen. Highlighters. What was the highlighters? Waliwo pen ezisinga ebirungi Oba red pens. oba pen emyufu N'osazaako you underline. n'osazaako akakuubo. Kati kano kakulu nnyo but Aaron's staff swallowed up their staffs. And this is very important. Nti omuggo gwa Alooni ne gumira emiggo giri gyonna emirala. Bonna bakozesa amagezi gaabwe. They all use their wisdom. Bano abasajja abaloga aba Falaawo. The magicians of Pharaoh. Nabo ne bakola omuggo. Nabo ne bakozesa emiggo They gyabwe also use their rods ne gifuuka to become into emisota. the gifuuka emisota. Ne bagamba ha And they say that. kiri kyakoze naffe tukikoze And also, naye omuggo gwa Aaron but
eyinza okusikwizinga that can squeeze sitaani n'abeereri n'akuwa obulatti and Satan n'alowooza nti akumaze and be successful. naye when time turns around They said that when you katonda alina ekyamagero kyagenda okukukolera kisaanyeewo biri byonna olaba batadde mu maaso go katonda alyoke yerage nga yewaamaanyi okusinga byonna kama yebazibwe. praise God. Now when you read in 2 Chronicles chapter 14 verse 11, Bw'osoma kuba 2 Chronicles 14:11, bw'osoma mu by'omumirembe ekyokubiri 14:11. yes, the Bible says Bayibuli egamba there was this king called Asa. waliwo kabaka yayitibwanga Asa. King Asa looked at all the phony altars, Kabaka Asa yatunulira ku byoto byonna. removed all the foreign altars Yajjawo ebyoto byonna and high places. ebyali mu lufe. Then he commanded Judah Era n'alagira Yuda to seek the Lord of their ancestors. To seek the Lord of their ancestors. okunoonya Katonda w'abajjajja And to obey his laws and commands. era okugondera amateeka ge n'ebiragiro bye. Kabaka ono yali atya Katonda. This king feared God N'alagira Yuda yonna and ordered the whole of Judah okusinza Katonda ow'omuggulu. to worship God. Baalina bikatonda byabwe bye They baasinzanga. had their foreign gods. Nga nawane ewaffe Like here, bwe tuyira bamafiina. we have those sorcerers. Mamafiina ayinza okugamba That sorcerer can tell you genda oleetera enkoko zonna z'olina ewuwo. and bring all the hens you have at your place. Empanga. The cooks Ayinza okugamba can tell you genda oleete embuzi go and bring a goat. embuzi ezabitanga. Those ones are black and white. Ng'alinayo akamagero kagenda okukolera. That she's going to perform you a miracle. Now King Asa But King Asa, waliwo abalaba baali bamuyigganya. there were enemies tormenting him. Naye olw'okuba yali agoberera ebiragiro bya Katonda, But because he followed God's rules, abalabe tebamusaanyaawo. the enemies could not overcome him. Let me give you the secret of victory is to realize that you are nothing before God. The secret of victory Ekyama ky'obuwanguzi is to realize kwe kukizuula that you're nothing nti tolina ky'oli before God mu maaso ga and Katonda then allow Him era n'omukkiriza to fight for you. akulwanire ggwe. Have you got that? Mukitegedde? Ebiseera ebisinga Most of the time we want to fight our battles, twagala nnyo okwerwanira but entalo. let me tell you, Naye ka mbagambe kino, the battle is not yours. olutalo si lulwo. Just give your battles Olutalo lwo to God. lukwase Mukama. God's power works best through. God's power works best through Amaanyi ga Katonda gakola okusinziira who recognize their limitations. abo abekenneenya okubeerawo kwago, Limitation. They recognize their abekenneenya limitation. ekkomo lyako. Basaba ne banyaho. Ladies and gentlemen, Let me tell you. mbagambe kino, Waliwo amagezi go we gakoma. there is that limit where your wisdom, understanding and knowledge stop. Baana mmwe. Children, Tell your neighbor. gamba muliraanaawo, Waliwo amagezi go we gakoma. there is a limit on your knowledge. Sibalayo megamba. Katikali gamba akuliranye nti waliwo amagezi go we gakoma. Tell your neighbor there is a limit on your knowledge. Waliwo oteekeddwa okuleka Katonda akole. There is that place that you have to leave God to do for you. Wiiki ziri ebiri tubadde tusoma The past 2 weeks we've been reading, okuwulira eddoboozi lya Katonda. hearing God's voice, Then n'okumuleka and leaving Him n'okusirikako and being silent Katonda ayogereko naffe. so that God can speak to us. Kati ne wano ku Katonda okuyolesa amaanyi ge, And here God to show His power. waliwo amagezi go gateekeddwa okubaako we gakoma. Your knowledge has to be somewhere, has limit.
njagala kakuyingire bulungi Understand it. amagezi go olwowe gakoma Your knowledge stops somewhere. ebisigala n'obirekera katonda Leave others to God. katonda takyuka God can never change, naye atakyusa ebintu but He changes things. waliyo abafumbo They are married. ng'omusajja akulemye okukyusa Your husband, you cannot change your husband, naye nga katonda yekka mwene but it's only God yasobola okumwekyusiza. can change that Let me man. give you a testimony. Kabaweyo obujulizi. bwe nali nga nkula When I was growing up, natuuka okwambala empale empanvu time came that I had to put on a trouser nga ebigezo bya P7 bimaze kudda. after I'd done my PLE. mwe bazalira e Kampala mwesiimu Those who are born in Kampala, you're lucky. empale empanvu muzambala okuba nga muzaaliddwa paka munaanirimu. You put on trousers since your baby is olaba nga sayizi yokka egyalimu like hey, nze nali sambala mpale empanvu. he couldn't put on a trouser. Why? Raji. My parents couldn't afford to buy such a trouser. Kubanga abazadde bange tebasobola kunguliranga mpale empanvu ezo. Zalinga za bei. They were expensive. Kati nze primary yange yonna sangalako ku mpale empanvu. And the whole of my primary, I never put on a trouser. Nyimpi. They were only shorts. I remember even one day Era nzijukira olunaku lumu I went into a kadanke, nagendako mu kazina the so-called rivers part of P7, mu pate yesiibula primary, in my short. era nga ndi mu bushoti bwange mu bupale bwange obumpi. Nga tewali sente zigula mpale nyimpi, mani mpale empanvu. We had no money to buy the trousers Engatto and the shoes. nazambalanga lwa Sunday. I could just wear them on Sundays only. Taata n'akusana nga wajjayo engatto ku Lwokusatu wagigendemu ku ssomero. And if Daddy could find you putting on shoes on Wednesdays, then you're going to school, Agenda kukuba emiggo, you will be punished severely. ate n'ekyeggulo tojja kukirya. I will not eat food. Ate ng'enkyo enakera ku ssomero, And tomorrow you have to go to school. n'akabina nga gakuluma emiggo, Because of the things you're hurting. ate ne homework nga wamugudde era bakwongere. And because you failed also the homework, you also get another strokes. Bwe bulamu bwe nakuliramu. That's the life that I grew in. Bangulirako engatto lumu, One day Dad bought for me shoes. n'enjambala n'eyatika soole. I put it on and it was destroyed. It Bameka bali was bamateka dead. engatto n'eyingiramu amazzi n'okaliko tamulabira mu That situation. bameka bali bajja malekeze engatto bwe zityo. Engatto emu Only one pair of shoes. kyokka ng'oli mwana wa pasita. And you're a pastor's child. Katonda eyo gy'atujje. That's where God has put Nagenda us. okusaba ekifo mu senior 1 I went to get a vacancy in senior mu one mpale yange nyimpi. in my shirts. Mbabuulira mazima. I'm telling you the truth. Heaven is the witness. Eggulu y'enjulirwa wange. Mu mpale yange nyimpi nga ngenze kusaba kifo mu secondary. In my shorts going to ask for a vacancy in senior one. Era empale empanvu baamala kumpa kifo mu secondary ne tugenda muzeeyi n'agigula. And after giving me a vacancy in senior one, so that's when my dad bought for me a trouser. N'alyoka ngamba bino ebigambo. And he told me like this, Empale yo si yakooza nnyo. that trouser is not to be Kubanga overwashed. bw'onoogyoza ennyo Because if you overwash it, yakaddiwa mangu. it will wear up. Naawe okimanyi sirina sente And I don't have money za kugula ndala. to buy another Empale eki. one. One pair of trousers. Ngenda mu secondary. I'm going into secondary school. Wamma n'osoma okuva ku Monday paka Lwamukaaga kyokka nga gy'ogenda n'osomeramu ku Sunday. So you put it on from Monday up to Saturday, and on Sunday it's the same trouser you have to put on. Ate omwana owa senior onoogenda otya mu church ng'oli mu mpale nyimpi. Someone in secondary cannot go to church in a short. People in the cities, you're lucky. N'okwoza nga batugamba abana batimawo na sabbuuni. Even they could tell us not to spoil soap. Oyambala empale yo wiiki namba You put on the trouser the whole week nga togyozezza. without washing it.
But in Kampala here, to put on the clothes and again you put it in the same day. It's very hard. But in believing and in believing the power of God, here I am now. I can put on clothes that of Monday, I can't put it again on Tuesday or Thursday or Wednesday. I can put on different trousers from Monday up to Sunday. Hallelujah. Amen. I remember there is a man that who said that I will be living in his place. But the mattress they gave me, no one can sleep on it here. I can't even tell the inches. When I reached in that person's home and asked me, what is this? And I was very happy that they've given me a mattress. They gave me a mattress 1.5 inches and I was very happy they'd given me a mattress. This man asked me, what is this they've given you? I told him it's a mattress. They gave me a blanket when I've reached senior 1. Mama Juma zinogomeseza mweze mwambala. Your comment says. Bwezabanga ziyulise zamukadde. Bazigatanga nga bbiri. They could bind together two gomeses. Ne bazisiba amatuwe. Bind them together. Olaba nga kategeno we. You can see this. Kati basiba side eri ekintu ekitino. They bind this side and the other side. So that it's safe enough when you turn around, it does not go away from you. Those were my blankets. A blanket here. All mama's skirts. When I was in a blanket, some of you have blankets and you say, I'm being tormented, I know. But here is that, but I like that I grew in. How many of you have ever covered yourselves with gomeses? You are not like I have somewhere that God has brought me from. Ever eaten had Casino, in fact, that's eaten had cones. Bang it as I had. Who've ever eaten had cones. Mama is also like a manigabu. You know those manigabu? They get the hard cones. They put in a saucepan. Put the salt. They start cooking. You come from church. You find those hard cones. How many of you have ever eaten that thing? You eat katogo from what? Bananas. Bananas. Mbabulira mazima. Musa asiba. Nekwe twakulira.
kati gw'oli akawunga n'ebijanjalo ebisiike nogaatiriza akawunga ebijanjalo nga bisiike ewaffe enakulira You eat posho and fried beans and say, but we are tired of posho. nokafunanga kisa kya Katonda. Even getting posho, it was a miracle. Nyama twalira no Christmas mpozi ne kulumbe kuba ku mbaka z'okukyalo. We could eat meat on Christmas and last funerals and even weddings. Naye kasa twakkiriza Katonda But when we believe ne tukkiriza mu maanyi ge in His ebintu power, byatuuka muko. things stand around. Waba bakubira akasimu Someone can just call you. nagamba nyawo tugendeko mu tawuni Come, we go to town. olye ku nkoko You eat some abo chicken. bonna maanyi ga Katonda That is n'ekisa the kya power of Katonda. God and His grace. Era bwe bantwalako mu tawuni okulya If they take me somewhere, nsabira ddala ekinene I just kubanga namalako ebiseera because I took time nga ndyambidde. eating that kind of bananas. Wali oliddeko akawunga akataliiko nva Have you ever eaten posho without sauce? n'okateekako omunnyu You put there salt. nga zenva. That is sauce. Okeera ku makya n'okwata omumonde In the morning you get n'ogenda mu sweet potatoes. mu nnimiro You go to the garden. n'olima. You dig. Nga tulya kimu Eat kyaggulo. once. Just supper. Ate nga nakyo si kye kiri awo ekisanyuse nnyo. And it was not pleasant at all. Era nze mama wange bwankubira essimu nangamba mwana wange nga tudde okulya kanyama mba nkimanyi nti kati baaba aludde. And when my mom tells I have taken long without eating meat, I just understand. Kiba kituufu aba aludde. It's true. Naye mmwe wano e Kampala obunyama bubeera wali ku kkubo buli gwewuuba kuti ng'olya. But here even meat is on the roadside. Let me tell you, Kambagambe chini. embeera ezimu tukomyankomye Some situations we just stop there. n'otuuka ne weekyaba n'ogamba ne bane kino nkikooye. Just decide that Akaseera katuuka. and time came I told my dad, and then tata wange. my time of being here in village is over now. Ekiseera kyange ky'okubeera mu kyalo It's kiweddewo. now my time to go to Kampala. Kiseera kyange kya kugenda Kampala. And then I came to Kampala. So nezze e I Kampala. changed the lifestyle of my living. Nekyusa engeri y'okubeerawo. Kati ebiseera ebimu okuva mu mbeera emu okugenda mu ndala. So in most situations, changing from this situation to Wekenyini another one, oteekwedde okweyamula you have to raise up and say, I have to. n'owangeeko keva mu ki. It's like a chicken from N'ogamba from kati kaseera kange and say, this is my time mbotole to go through. nsomoke. I have to cross over. Katonda alyoke alaga amaanyi ge So that mu God bwange. can show His power. In Matthew chapter 18, Matayo olw'ekumi n'omunaana. Jesus says, Yesu agamba whatever we bind on earth buli kye tusiba ku nsi will be bound in heaven. era And kinaasibibwa whatever we lose on earth era buli kye tunaasumulanga will be loosed in heaven. ne mu ggulu kinaabanga Kati basebo ne bannyabo, So ladies and gentlemen, oteekera okutuuka mu kaseera you have to reach a moment akalako embeera gy'osiba where you have to bind a certain situation ekuveeko. to leave you Mbeera alone. yakugaanibwa, Is it rejection? mbeera yakunyoomebwa, Is it undermining? n'ogikwata n'ogisiba ku njegere, You have to bind that situation ne mu ggulu n'esibibwa, and even in ne heaven bagiteekako to be siiru, to be sealed nti oyo kati takyagaanibwa, that that person is no longer oyo rejected. katakyanyoomebwa. That person is no longer undermined. Sisobola kati genda mu kyalo. I cannot go to the village now. Ne bannyooma. And they underlook me. Buli lwe ngenda mu kyalo, Whenever I go to the village, nze nno neerabanga omutono. I look at myself Naye lwe ngenda mu kyalo as bagamba someone. ng'ogezze. They tell me, hey, you're growing fat. Nakuwulira amazima lwe ngenda mu kyalo bagamba ng'ogezze. I tell you the truth. Lwaki? Why? Kubanga Katonda Because God alinako ky'akoze. has done something. Mu biseera biri Previously, nali nfaanana bubi nnyo. I was looking bad.
Nzoyi wange juzi alina akafaananyi ke yansindikira. Sometime back, my dad sent me a photo. Nina gye nakasikweke oli wakwata simu yange nasobola kalaba. And I hid it somewhere in my photo. Kubanga munaakalaba. Reason being, if you happen to see it, you can even laugh your legs off. The Bible says in Acts 1:8, But you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you. You shall be the witness unto me both in Jerusalem and in all Judah. And unto the uttermost part of the world. Things change. Yes. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. Open 1 Corinthians. Bakolise ekisooka sura ey'okubiri olunyiriri olwokuna. Read. N'ekigambo kyange n'okubuulira kwange tebyabanga mu bigambo eby'amagezi ebisendasenda, wabula mu kutegeeza kw'omwoyo n'amaanyi. Okitegedde bulungi ekyo? Have you understood? The power of God. Now, because of God's power, Jonah was able to spend Yona yasobola okumala 3 days and 3 nights. ennaku 3 ekiro n'emisana. Simanyi Bible bw'erinyola kintu kino naye I don't know how the Bible is. bakiyita 3 days and 3 nights. Bakiyita ebiro 3 n'ebisana 3. Ennaku 3 mutoba ekyennyanja. In the belly of the sea monster. In the belly of the sea monster. Mu lubuto lw'ekyennyanja. Yamala ennaku 3 days. Basabo ne banyabo. Ladies and Leka tulowooze. let's just think. Kasooli mutwanga tumutute mu kyuma okukubamu akawunga. If we take maize to turn into Ekyuma kimugaayagaaya n'afuuka akawunga tetukola ki? this machine squeezes it and turns into flour. Kati bw'okwata omumonde n'ogulya ne gukkira mu lubuto. So if you eat sweet Mu potato, lubuto muno mulimu ebyenda ebiringa amagiriti oba ebyuma ebisalaasala. and even in our stomach we have some grinders. Bisalaasala emmere We have grinders there. n'egonda They grind food and it's soft, n'ekola omugaso mu mubiri gwaffe. so that it turns out to be. Kati yonna ekiringa kyamumira. So this fish took Jonah, Era ggoonya bw'emira omuntu and if a crocodile takes in someone, afulumanga obubi obulala bw'ofuluma. comes out like fish. Naye yonna ekyenda bwe kyamumira, But when Jonah was swallowed by the fish, God was able to preserve him Katonda yasobola omukuumiramu. in the belly of the sea monster. Yasobola omukuumira mu lubuto lw'ekyennyanja kino. That was the power of God. Ago gaali maanyi ga Leka nkubuulire, Let me tell you, Sitaani ayinza okubako wakuteeka Satan can put n'alowooza nti wakutadde amaze okkumira, naye Katonda agenda kukuumira God waawo. is going to keep you from that place. Sitaani yennyini agenda okwewandulira bw'ati. And Satan will just spit you out Kutemya kwaliiso boom. with just one blink of an eye. Bagamba ate ono avuddewa. And they just ask, why Omanyi has he eri abantu come abamu nga bakuziika dda. from? There are those people who had already buried you. Waliwo n'abeetika ewammwe nga bakuvaako dda bakuziika dda. Beewaabwe tebakubala. Even your clanmates cannot count you. Bo nga mu magezi gaabwe. In their own understanding, Bakutwala ng'eyafa. they take you as someone dead. Era bwe boogera, era singa mumentioninga nti
nene gundi otwandi muyise And if they mention, someone mentions that, agamba this person, oyo totuleetera naawe you'll just someone will just say, don't bother kumbe yourself. bambi sisita nakanwagi mbeera ye kutawaanya But it's because of the situation. kati olw'embeera mw'oyita Because of the situation, ebaleetera okulowooza mbu tolina bagenda. they just think you do not have a destiny. But I want to assure you, But njagala okukakasa. Katonda ajja kubikyusa ebyo. God will turn. I said Katonda ajja kubikyusa ebyo. God will turn it around. Batuuka mu kaseera nga mama wo abeera omulwadde. There will reach a moment when your mother is Essimu esooka okuvuga bakubirako. the first call we just Buli meeting etuula ewaka muteka nga basooka kukubira ggwe. Kubanga Katonda because God akupreservinze. has preserved you. Amen. Amen. The resurrection of Jesus Christ, Okuzuukira kwa Kristo Yesu it was also power. gaali maanyi. Abasajja bwe baakwata Yesu, When this man got Jesus, bwe baamukuba emiggo, when they wiped him, bwe baamuziika wansi, when they buried him, ne bateekako n'ekiyinja, and they put that very big stone, balowooza they thought nti bamumaze. they finished him. Praise the Lord. Praise him. Balowooza nti tumumaze awedde. They thought we finished him. Naye ekigambo kya Katonda basome ne banyabo kiramu ate kikozi. But the power of God is living and it's working. Ku lunaku olwokusatu, And on the third day, ejjinja malayika najja n'alijjawo. an angel removed his N'alyoka stone. avaayo mu maanyi ge. Jesus Basoma rose naye oba from Yesu bwe yazuukira emagombe. When Jesus rose from Bw'atyo the dead, ng'agenda okuzuukiza byonna ebyawuka mu bulamu bwo. right this and everything which you said in your life. Mukama yeebazibwe. Praise God. Let me give you another testimony. Kambaweyo obujulizi obulala. Katonda alina ebintu by'akozesa nga biringa ebya bulijjo. God uses ordinary things Abantu bo ne batabirowoozaako mangu, which people cannot think of. naye ate nga ye Katonda abeera determined. But God is always determined. And we have also to be determined. Naffe tulina okubeera n'obuvumu. Bwe najja e Kampala, When I reached Kampala, baatandika okugamba, they started saying, mwana wa musumba agenze e Kampala, Pastor Stewart is going to Kampala. ajja kudda tumuziike. They will just bring a corpse here. Naye be nakaddayo okuziika, But those that are buried again in the village, nkooye n'okubabala. I cannot even count Nze them. yakubira essimu, omanyi n'omuzeeyi gundi yafudde. My dad can just call you. You know, the end of this place died. Gundi no naye yafudde. This person also died. Kati natuuka ne mugamba muzeeyi omanyi. I reached a time and said, you know what, Dad? Abantu sigenda kudda kuziika. I will not come for some people to bury Okuleka unless nga nkiwulidde. I just felt it. Kubanga ogenda e Masaka omaliriza oyonoonye emitwalo 10. So because going to Masaka only you can end up using 100K Kubanga era olina ogenda n'ennyama ewaka. because you have to take meat, lead, Ate era olina obalekera n'ekyo balekera. and you have to leave some. Ate ne bano bosanga mu kuziika ab'okukyalo bwe basoma nabo mpaayo bannange kawagejja bannange olina ssente mpaayo And even my hobbies and oggies, wherever you're from, but ngenda kwerowooza nga benaaziika. so I will just think of those people that I will bury. Era ndudde kati ogendayo okuziika And I've taken some naye time bafa. and they're dying. Awula bagamba nze nja kuddayo bo banziike. Yes, but and remember they said that they will just take. They said they will just take my dead But body. my word is, Naye ekigambo kyange kiri nti they will not bury me, I'll bury them. nze sigende bajja kunziika nzajja obbaziika. And some of them will live
Abamu bajja kubeerawo balabe Katonda byagenda okukola mu bulamu. to see the mighty works of God in my life. Nindirayo akaseera naawe Katonda okubaako kyagenda okukolera. I'm waiting for that moment to Abantu balabe Katonda byakoledde. so that people can see what God has done for you. Abantu baleme gamba nti Katonda wa Ibulayimu. So that people could not say that the God Bagambe of nti Abraham. Katonda wa Anet yogera erinnya lyo yogera erinnya lyo. Nti Katonda waakoze ebinene. My God has done very big things. There's a friend of mine, he's an apostle. Nina mukwano gwange mutume. I was looking for money Nali nnoonya sente ezintwale e Nairobi. to go to Nairobi. He told me a word that I'll never forget. N'angamba ekigambo kye siryerabira. N'agamba nti sente za mission tezibula. And he told me that mission money cannot get close. Sente zigenda mu nsi z'ebweru tezibula. Money to go overseas cannot get lost. Nali ntambudde okuva ku makya ekyo yatingamba ssaawa 9 ez'omutundu. I had walked from morning and he told me that at 3 p.m. Baasi ng'esimbula ssaawa 10 ez'ekiro. and the bus was taking off at 4 in the morning. Nali neetaaga emitwalo 22. I needed 220k. Nali n'esatu mu mpale. I had only 30. And it was the last day. And lwera ly'olunaku olusembayo. Bw'amala okuŋŋamba ekyo ekigambo After telling me that one, n'ampa emitwalo 5. he gave me 50k. Ekyo ne giwera 8. So I chopped out to get 80. Balance ati awo noonya sente. So I looked for the balance. Beera nabo nga bankubira. Those people that I was going with Joel told me, otuuseewa. Joel, what seat? Tulinze kukonfaminga nti ffenna tugenda. We are waiting for you to confirm. Ng'omanyi otambula okuva ebbanga n'ogenda mu kibumbiro n'ova mu kibumbiro n'ogenda ewakaliga n'ova ewakaliga n'ogendako ekyengera ng'onoonya sente. You know that this test which is there. Kubanga nesobola kukwata kukenina mu mpale kulinnyako ate booda oba takisi. Because I could not even use on the 80k I had. Kati buli bwe nalowoozanga ogenda nga kangere keetambuza. Whenever I thought of where to go, I could just fool. Engoye nga ziri mu nnyumba sinazingako n'olu. Even I had not prepared my clothes. Omusomo oli aba amaze okwempala 5 ndi mu kutambula ne wawansindikira ku ssimu sente ezimu After the pastor had given me some 50k, then another had sent me some money. Kati mbaabulayo emitwalo gyali 6. I was left with only 60k. Yennyini eyaŋŋambye ekisere za mission tezibula. That same person who told me that Now, mission yeah. cannot get lost, he called me. N'abuuza otuuseewa. He told me, where I've reached. Namuddamu n'eddoboozi erikakkamu nga musumba. I was very humbled. I said, Pastor, Mbulayo emitwalo 6. only 60k remaining. N'agamba genda wali mobile money. He told me, you go to a mobile Oteekemu bank. ennamba yange ozigyeko. Enter my number, get the money. Bannange. You can't imagine what I Natudde paid. misinde. I read. Neziteyo sente. I withdrew Na the ssaawa money. sigenda mwemu ey'ekawungeezi. It was about 7 p.m. Negenda neefuna sente. I withdrew the money. Nenziruka eka. I ran home Kubanga ffenna twali bakusimbula ku church ate abaali bagenda mu mission. because we had to set off from church. Abasumba baali balina okutusabira ekiro ekyo. The pastors had to pray for us. Tugende mu ggwanga lye tugenda tugase. That we could go to that country and would be of help. Era natambuza kagere paka waka. I ran from where they gave me the money from to N'enjala Jinawa. ennuma yawonerawo. Then that I forgot that I had not eaten. Nindirayo akaseera Katonda wagenda okukola ekyamagero. Weerabira n'enjala ekulumidde omwaka. Waliyo akaseera Katonda wagenda okukolera ekyamagero. There's that moment when God is going to do for you something Weerabire. and you forget. Obeekomye weerabira. And you forget something. Weerabire n'erinnya eribadde likuluma. You forget even that Ng'ekyamagero ky'oliridde ebbanga when the long-awaited miracle, nga kibadde. when it has come to pass. My Bishop Michael Otalo, Bishop was Michael Talo. I love him so much. Tumwagala nnyo. One day bali ku crusade akulaga manyi ga Katonda tegakola. He was one day on the crusade. Omuvubuka najja n'ekipiki. Certain youth came in with a Manyi bike. n'ebipiki bino bye biyita kunama ebyo abawala be mwagala obatu. Swagger bikes. Omanyi abawala balina ebibakuba. Those swagger bikes. Singa omulenzi akuteekako ku kikunama ekyo nyawula.
n'atigirawo owuliraga ensi yonna yiyo owulira nga obulamu kyekyo kati omuvubuka yajja ku kurusedi n'ekipiki kye. This man came at the crusade with his motorbike. N'alyoka akireekaanya ate mumanye enjiri yedda obuzindalo wabeeranga bwakeeya mukyakikitanya obuzindalo bwamme omuvubuka n'aleeta ekipiki ne kireekaana bonna bali ku kurusedi ne baatandika okumagalala bati musumba wutalo waliwo yali asaba ku kituuti. There is someone who was praying at the pulpit yava buveeni najja n'akwata akazindaalo and he just said, n'agamba katonda gwempereza nga bwali omulamu as the God I'm serving is alive, tokikoze nze naye okikoze katonda you gwempereza. have not done that to me but to my God. Nazaayo akazindaalo And omukama n'akyetoolooza n'asimbula And this boy turned his motorbike several times and went off. okuva ku crusade ground n'okutuuka crusade we yali waliko okuva wano lowooza ne waddani franka wali From the crusade grounds, the distance was like from here to the next stage. yatuuka mu katawuni When he reached the next stage, n'oluguudo olugira luti alugira luti there were roads crossing. bo baba balivuga balowooza ekkubo lyabwe Those motorbike, aba asala emmotoka n'eryoka ebakuba. as he was crossing, he got an accident. Omuvubuka yekka ye yayonoonekana n'afiirawo. Omuwala yaddugala buddugazi. Omuwala n'ajja ku crusade ground n'ayogera ekibaddewo. This girl turned at the crusade ground and said what had happened. Kati basibo ne bannya bonna abakusonzeemu emimwa ne bakwogerera. So ladies and gentlemen, Katonda agenda kujoosa story. God is going to change our record. Ntegeeza kye njogera. I'm meaning what I'm saying. Sifaayo bakojjaawo yakwogerera bitya. I don't care what the Sifaayo other say, basekaawo yakukola bitya. what your aunt did. Byonna bye bayogera bigenda kusirika bwe bi. Those words will just Bagenda come to you. kunoonya. They will look for you. They are going to seek guidance from you. Bajja kunoonya bawa. They will seek counsel from you. Bajja kunoonya In Jesus' name. mu linnya erya Yesu. Mira ku bigere ebyo. Stand on your feet. David, where are you? Abantu nga boogera. People can talk. Oyinza oyita mu mbeera n'olowooza mu Katonda taliiyo. You can go through a situation and think God is not Naye there. Katonda gy'ali, God still works. And God akyakolera ddala. Kati tuve mu Katonda oli bwe yakolanga mu biseera biri. Let's leave the other God worked in the ancient The days. Bible says But the Bible egamba Jesus Christ is the same. nti Katonda Yesu y'omu Yesterday, eggulo today, olwaleero and forever. n'emirembe gyonna. So he will perform the miracles that you're yearning for. Era ajja kukolera ebyamagero ebyo by'oyayanira. Father, we bless your name. Mukama tuwa erinnya ly'omukisa. We give you glory, we give you honor. Tukuwa ekitiibwa era tukweta endo. Ogenda saba yesaala. You're going to make a prayer. Gwe kennyini ogenda kwesabira, sigenda kusabira. You're going to pray for your soul. Gw'omanyi ebikusumbuwa, You know what is tormenting you. nze simanyi kyamagero ky'oyagala. I don't know the miracle you need. Nze siri mu mutima gwo, simanyi bye I weetaaga. don't know what you're yearning Naye for. gw'omanyi Katonda by'oyagala kole. But you know what you want God to do for you. Omanyi entalo Katonda z'oyagala akulwanire. You know what battles God has Leka given you. kutunuulira abaana b'abantu balina byakuddamu. Do not look at people, they do not have an Katonda leka answer. yalina ekyokuddamu kyo. Only God who has an answer for you. Kebere n'embeera eya coronavirus. Even this situation of Togitunuulira, coronavirus, tunuulira Katonda. don't look at it, you look at God. Because there is power in the name of Jesus. Kubanga mulimu amaanyi mu linnya lya Yesu. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain, to break Break every chain. Sing. Break every to chain. break Break every
There is power. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Break every chain, to break every There is power. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. You must say to become break every chain, oh, break every chain, oh, to break every chain, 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 to break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, break every to break every chain, break every chain, break every ekigambo tokigamba kibule kinasumulanga ku nsi emugulu nga kisumululwa katonda wange tusumulula eddembe tusumulula ebyamagero katonda waffe tusumulula okubeera okuba gyoli tusumulula obulamu tusumulula emirembe maka gaffe eri amaka gamu nga temuli ssanyu temuli mirembe awatali ssanyu awatali mirembe entalo zijja mukama kye batusaba emirembe maka gaffe nsabye emirembe maka g'omukyalo oyo nsabye emirembe maka g'omusajja oyo eri abamu ng'emisana baseka ekiro nga beekuba nsabye emirembe okuba maka g'abantu abo eri abamu nga tebakkaanyangako okuba
bali mawanga naye ng'okuva lwe yagenda waali talina mirembe n'ababoosi be. Nsobe ayi Katonda mutukuvu okyuse olugero olwo eri abakabi amaziga okuva January paka wano we tuli mu 6. Katonda wange nsabye amaziga go gakome. Eri omuntu akaba ku makya paka ekiro nsabye Katonda mutukuvu osangula amaziga ag'omuntu oyo. Katonda omutukuvu leka omukono gwo ogw'amaanyi gutusisinkane. Mukama leka gubasisinkane gubawonye. Eri abalwadde yenga ku makya n'akawungeeza abamulwadde abo bagera ku makya nga mulamu ziba ziwera 8 n'alwala. Ntuma engalo yo okubasisinkana okubawonya mu kaseera kano. Abamu bali ku bitanda balemera okuzuukuka balemera n'okuva mu buliri bwabwe. Katonda mutukuvu ntuma engalo ye ewonya okubasinkana kati okubasimula n'okubawonya. Munyamukama Yesu kusoma na Katonda omulamu. Na buli ali wano ng'awulira mbeera ye obulamu bwe temweyagaza kyenva ntuma ekigambo kya Katonda ekiwonya okubawonya mu kaseera kano kennyini. Mukama amanyi ng'amaanyi go ge gasinga amaanyi gonna. Leka Mukama gabasisinkane gabawonye. Olinya Mukama Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Give him praise, give him glory, give him praise. Give God a hand of praise. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Afuna ekiweebwayo kyo kamanyi musa buli musajja buli mukazi agenda okuleeta mu nnyumba yo kyenva nsaba okuyingiza bakubeere kugazi okufumya bakubeere kutono. Mukama bawo omukisa nga bafuluma bawo omukisa nga bayingira. Kitange nenyomuli alya mu nnimiro zaffe, alya ku mirimu gyaffe, alya ku bizinensi zaffe. Mukama tusabe bizinensi zaffe zirwe amagoba mangi kubanga tuleeta mu nnyumba yo mubeeramu emmere. Mukama nsabira n'abatalina kyakuwaayo olwaleero. Nsabye omulundi ogunaddako bawe omukisa basobole okuwaayo. Enkola zonna ez'omubi ezitaayize zonna ez'endwadde buli byonna ebibuza omukisa ebisiba emikisa byonna mbigaana obulawa omukisa wiiki eno. Kusabidde omukisa wiiki eno buli kyogenda okukola kirabe omukisa, buli kyogenda okukwatako engalo zo kirabe omukisa. Kusabidde okutambula obulungi ng'ogenda n'okukomawo eka obukumu bwa Katonda bubeere naawe. Mulinya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Leeta ekiweebwayo kyo ne Mukama n'akuwa omukisa. Vision Bearer waffe is not here with us, but he's not here with us mubiri, but in the spirit he's with us. Alina abagenyi Visitors. Bali nabo somewhere. Yes, some visitors. Somewhere. That's why he's not here with us today. So tugenda kugenda mu service eddako. So we're bringing him to another next service. Baganda baffe okuva Open Heaven Ministries Open Heaven Ministry. batuuse edda. They're already here. Tugenda kubawumaganya babeere nga batutwala mu maaso. They are also going to Abasigadde katwogere ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, be with us all now and forever. Amen. May God bless you. Come on, our own.